Ssentebe wa disitulikiti y'e Rakai Robert Benoni Mugabi bw'abadde mu nsinkano ne bakansala bano ategeezezza nga bwe baafuna okusoomoozebwa ne bakansala abaalayira nga kye kimuviiriddeko okubasisinkana. Twagadde bakansala bonna babeere nga tuli on board era ekirayiro kyaffe kye tugenda okukuba ku Lwokuna buli omu agenze nakyo akiyitemu akisayininge ng'ategedde byalayirira. Si kukiyitamu kukimanya naye twagala akisome amanye tingenza okukolera abantu neewaddeyo mu gavumenti ayimirire wali akisome. Olukiiko luno lwongedde n'okuteesa ku by'okukolera bannarakayi omuli okutunuulira ennyo eby'enguudo awamu n'ebyobulamu nga n'okusingira ddala ekibbaddagala ekikudde ejjembe mu malwaliro g'e Rakai awamu n'abasawo abajja akasente ku balwadde. Tukitemize tebabadde batuula mu bukuukulu bwabwe ne bagamba nti ffe tukooye oba oyagala kukolako mpa ku ssente leeta y'Enkumi 5 tukoleko kitali mu mateeka. Kati oluusi naffe okuba nti tubeera mu malwaliro ago naye ng'abantu babadde bakompuleyininga naye ng'era kizibu okumanya nti kituufu omusawo agyeko omulwadde ssente kubanga batamuwadde lisiiti. Kati bwe tugambira olwaleero nti omulwadde genda ne ssente ng'ozikozeemu fotokopi bw'oba osobola, oba beera n'akasimuko olikodinge bw'oba osobola, beera n'omuntu yenna gw'otaddewo nga mbega okukakasa nti anaabeera omujulizi nti omuntu ono muwadde ssente zange kubanga amateeka go geetaaga bujulizi obukakafu nti omuntu ono kituufu wamuwadde ssente. Ssentebe Benoni Mugabi alaze okusoomoozebwa n'abakozi ba gavumenti abeebulankanya ku mirimu nga bwe bali ab'okulondoolebwa awamu n'abo abajja akasente ku kakiiko akagaba emirimu baakugobwa singa kizuulibwa nga bazibajjako. Bubakeeredde era oba musomesa oba wagombolola oba musawo feno kanso gye tugenzeemu yakukola ekisanja kye tutandika kyakukola. Tetukyayagala byakudda mu kulambaala nga Muzeeyi Museveni bw'atugamba. Tetukyayagala kwebaka katukolere abantu tuyambeko gavumenti n'omuntu wa bulijjo amanye nti gavumenti weeri era ekola. Oluvannyuma lw'olukiiko okuggwa bakansala bangi balabiddwako nga batandise okwegezaamu ku ngeri gye banaalayiramu ku lunaku Olwokutaano.